Yo Gundam, yo get it! Officially, Bobby Awangu. Hey! Now you Mwenda. Hey! Orinako. Yawangu day! Yawangu day! Katiwini Doro! Tocha inavyo tugamba! Yakaroko! Yawangu day! Tutumani ngeje tubalamunti Mwenda! Mwenda! Neda yawangu day! Bobby yawangu day! Let me tell you! Hey, yoko re, yongera ku President 7! Winyi Doro! Takore ya President 7! Bade sawa, onaku rwale tukole disclaimer. Hey, no over to Kanya Namun. President 7 is when you are single for Ghana opposition. Katuoleta attitude, wait. Katuoro president ya kuratia. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Waliko mkutu kwa Uganda Byogere. Yonajwe sinzi lukuwa tengu tulaba. Uwe wali lidala seru Uganda. Tuwe kumideko na kuruwa lero. Leka nene kule maku kubiliza. Subscribe inga. Sharing, commenting, that's a proper thing of Nisa and the Uganda Yogere. To the Matigana Yogere, Tina Mobulimbera, Yokosa Yokayoku, Giziwan of Konga, Pokoj, Sinopatenga, at Tongera Kongeri, Emovenda, Tino Tunizuan Songa, Ezenda, social political, Ninsonga Zona, Ezinopatenga, Zipugata, Kongwenina, a year wisdom. But then for the same Mobuli, the rest of the Utuara. The booze, the Rambi Mazere. Hey, everybody is. The Rambi Mazere. Katina, it's a runs of soccer. I'm a student of the Institute of Certified Public Accountants. Nothing I'm born in the museum of facing. Nemuga is my old system. Nemuga is my to the more program of Avasoma to a corrupt people extend. Become extended my career, a Koranga band to Panabate Sobora. Wow. Yes, was a slave to Arabi. You can buy some Mangamiake and a big come real cause. Never so much on to Alaga. No somamiake, never gava somamiake satu. That's one. Two, to be a certified public accountant. Oh, you know Kwanga Ibuzo, you know Pikuranga by Institute of Certified Public Accountants. Kakati Eyo Nine Balua number. Kakati ate nina degree business administration and management. Kakati ate nina postgraduate mu public administration and management. Nenga sofa bitambu debitia yabantu what type of education are you? Moleta barua certificate. Baja kujerega. Katibye toga na tuwaga natu balage. Nti katonda asoro kujyo mtu mufufu na mtu zana balanjila. I'm inspiring any person. Omwana waba ali Dubai, waba ali Ludawa. Osoro kuda tion pace. No soma. No otogena makere omanya abana babatamira makere eyo makere leyo jibali mukoche bizimbe ne baba bantu bajumbide bade mfita babajide tunala babantu kati atela bayo eno guni makere eno maute business institute ene international wano omwako gwede ye yasinga ba student mu Uganda ba student abakola accountants course ezeza omanya kati onaba ba doctor I don't know, but kati ubo yagala kuba certified accountant mutu leibuzo byanjawulo si bya unique either obigwa ate obigobo bigudde kati wano eddanga ova muguru mwena mutulya Nambole kati bateka yo center mu north ne Nambole kati eno mote omwaka okuwete yasinga neguli yasinga and it's the first mu Uganda bano wanabola baba ono MP Wembare ona bamita batya so general secretary of FDC. Omwami omukurukuru? Omwami oyo. Omukuru wati? Gundi oyo. Gwenja gale nyeze. Very good MP. Basomera Kenya, basoma CPA.
certified public accountant. Wembali. General secretary wa FDC. Oyo MP oyo yabera ko kosa soba paka. But before that, wane Uganda ngate ziri wo mugenda Kenya. Kati mote president wane yeso. So kati wo gamba abantu wanabo mu Kampala nti bano bakusomesa. Mama, and they have a value. Nenjagalo kwebaza ku bantu abasasulide ko school fees. Martin mu America. Ya gamba wisdom. School fees obuzayo meka sagala kuddamu kula bango ozunga. Wali munna Uganda to your business wano. Kakoza yene linya ngena nendiera bila. Ye ya sok munna Uganda kuwe mitwala atano yakola bwati. Naga wisdom. Njagala kuwa emitwala atano. Utaandikira nateka na mtu school fees kakoza umulaba school fees kakoza kutumite mbona abantu abagenda passwords akusobola andi kakati nabayo fe wanu okola wotula unlike I don't know other universities by the way this is a university kakati unlike other universities wanu pepo jisanga kukundu kunet ila uba wajikude retake uba wajikude so far zeyo nkoze zona esha uyagala nzikulaga na vulesi tulimu mu distinction era mati nisagala kuswaza levano mbrenda de kipikulu aseka tulina lero tulina ato mwala atukute lero lulie ya tukwa talibrenda de beautiful tepua mwa credit ya nyize ata nyize na ye ya kanka na nyu alimuruwa dena na ye na vangamba matima ganti mnaye Olaba. Olaba nti kaye wisdom. Kakati abayo. Organization theory 73. Olaba. Centralization and local government 71. Principles of project management. Kati chensingo kutenge. Yankaga. Nkaga mumuenda. Kakati abayo financial accounting oyo mukuba 80. Nze nabasinze. Onze administration law. Chenagambo no musajja ono. Udolewo winyi doroza narero. Aroza tia lozi ba wanoko zimanyi. You cannot become a manager when you don't know what they call a law. Bakuba ekitabo ni bakuba question. Twagene nambole ku ganda katane ko kusobaza ko za accountants. Kati ne bantu za no muwala. Nga simanyi ti sip e walo level jo tuka ko. Bakuwa paper no jiko like 1 hour. Ne baba fulumyo ku mbula bo no ko maunga batadde ke bitabao. Nga bakuwa deri tabo textbook. Kwa gango soro kuno unya asa mchitabo. Mchitabo wali wenye. Kusiba anzibu. So I want to appreciate Mkuru Kakoze Uganda. Mkuru Matt ni mu America. I love you so much. Thank you so much. Mama Angerobi nao mu UK. Seba Iga. Mami Faith ni kwa gala nyo. Bana Uganda abali ye UK. Aba kwa gala. Abanja gala. Uyolucha. Bana ye bana abanti. Bachi susa. Bachi susa abana abanja gate. Abana mu America, Canada. Namuli wamu. Mwena aba gama ntuwisdom aino kujane German. German yao. German utagena angaku. No, sure. Tuwa linya kupe Switzerland. Then linya train wa watu jako Euro meka. Oba chikumi mwavili. Kati ngeenga tugenze Switzerland ya tuboa. Nitugenda ke German. Nekati waluo gende German ingaba na Uganda. Chima ingaba kutekete. No tunabeda mnyumba. Njaga labani 100 Ugandanese. I come. I'm an inspiration speaker. We speak. Nga tulia au tulia. Nga wisdom wa yogera. Mami Sophia wa German kutumide. Ruthi Muyange Denmark. Nkwa gara nyo. Never na elu na kule tulija lechi tabo wani. Tulija lechi tabo wani. Sandiko kwa yogera. Ino abana. Brando labi abana. Abana kukube ino wana mtukula buwebu. Aye. Antikati. Laba ino kumanya. Ateka bakambi zara viko ubye nyo. Ulawa mbele Uganda. Mubana wasaji aba winyi doro. Aba tulete leo kwa siba. Winyi doro akure tila nwe siba passport. Nene mba nganchari kwa kare kare. Anawa kusima bangamba. Elaba ila we gundi. Bantu bangamba nyo wakati ate. Banange njagalo bagamba. Abantu nabadene gundi. Orio musajja. Netugula o Facebook. Nga wandika o kaya wisdom. Page zili inga chinana. By the way, nani njagalo kugamba. Kwa nti zila ina chaula. Nti kuliko expanding chaba na baba. Aha. Anti kakati chetu agamba. Yange wandika kaya wisdom. Kulika namba yesimu 0701-494039. Bosanga Facebook account, ingate kulika yo namba, teba yangi. Nina yo kaye wisdom yoka,
go follow and like. Yeah. Otake de. Yeah. Katie yo. E number is simo sano jipo noga njaga koga neka yo wisdom. Na kula bako. Ateko video. Na nopa info ye number. Jema teko info. Wenye info ya habana. Mama jagari ye Somalia. Because vitea gebata sa sura wa. Info ye liwe. Kenata ni kaku URA. Ogena kumpuri. Yabajia kuna kwa sike mpale. So e number. Tukunga njiza ko info jipe. Yoga kone wisdom. Ato mgule yone kumata. Yeah, I know. Mgule yone kumata. So. Mwebale nyo. Tuagara ba sponsor banaye kupeja fee no Uganda byogere. Ba sponsor. Tojiti ava ku bine byogamba. Wano no mna igwa niangambi wisdom nti okuweleza yawe mitwala abiri omanyi nsoro kujja Uganda ne bankwata bano bafala te basobola. Sente ziweleze world limit ya jazz manya world limit. Echo kubiri wobo kubira ka wisdom. Kubira ku WhatsApp e namba je nkuwadde kuba ku WhatsApp bano bafala te WhatsApp te basobola jirumika. Ni wana Uganda mbanyo kukwana ni kakalamu ibintu bie chama mkupa ku WhatsApp. So mwabale tuwa gala. We sindika wikai wisdom sent. But sponsor. Peji ya peyabu Uganda biugere. Jangu tuja kuwa gela kwenye tunda. Business ya da wano. Wanoka. Ya. Na kwa mkwa gela na yuku Saturday. Lada ya lisambi. Nengamba ntikal. Kwe mkwa kalivo gini. Nemo vitavo li meku neku asa. Nela mama uli bambo nye zabu nye. Allah kubalu. Bambo nye. Nye siwa nye. Nye za sinzo kubona wana na. Nye wabonye. Kezi le langambi uchi. Angambi wisdom. Tuwa datu nyumia Kampala. Nenyumia ku. Deviate, stake out ya wana gaiza agali wo. Nanga ne wisdom. Orine miyake mika. Nunga ne dakanchi kudemu. Jensina kasuku wa miyake. Kasuku wa 31, minya 32. Kasuku wa atani kwa kumiyake music ulu. Omra wango weta. No. Chiri inti mubutobu wafe. Tukuze ne chine ichi. System. Wali new park e Kampala. Baso kayu wa otaka. Nga tuve na kasono ni tusambira wa mpira. Nga tuve janaba wa hindi tusambira wa. Kati. Iyo jemani. Okulide mu city. Kati okumanya ebintu ki? Osegedde. Yeah. So. Gwena obalabala mnoga ne wali wali omauti ki wali. Yes. Ngaona labanga. Aha. Kati nze. Olaba mama wangu wali opposite ambiance. Buchambero city ya nko mukakajja. Simene wafana. Ne kakati omanyi e Kampala. Abagaga abira kasozi. Kati ambo abavu mu chikko wansi. Manye mukakajja wabira abantu aba mfuna mpola. Ne sikiri yangayo. Yes. But jebali. Netu bagala nyo. Nse kakala mde answer. Once again. Jagalu kwa tenga kwa niliza. Kone kumizo subscribing. Uplike ingo kushiyari inga. Onako uruwale chetugendo kwa tako chikulu. Weta angu kwa tenga. Hotele debulu unji. Yanzikiliza tikati hotele di. Tugendo kuta kusatande. Tugendo kuta kusande. Bintu vinje vya janga vivira. Utuso kende dala kumusangu. Ugo tumande tugomele ugo wacha angulani. Nala vya bantumanji nga bachakaja. Nga banga manti. Officially Bobby awangu de. Hey. Na yeko bantu mwenda. Hey. Olinako. Ya wangu de. Ya wangu de kati winyi doro. Tocha inavyo tugamba. Ya karoko. Ya wangu de. Tutumanyi ngeje tubala muntu mwenda. Kasia. Mwenda. Neda ya wangu de. Bobby ya wangu de. Let me tell you. Omuntu yenna kansoke njogere chini. Kanchije mutiro njagara manyi nino rugendo right now njagara kuchija mutiro bana Uganda temudda mukuuliriza mtu kwa itakato ruwama. He is a living fool. Is a living fool. No mpulizaga kalamu omuntu bamukuba kalumulu baga south na yali kuchagura nyasokora yamukuba kaluta mogera ko chagura nyimusiru nupu bayaye babi babusimu nupu nupu gwe kankubure katoru wama. Mani bakuba osoro kwango ono nya chifo Museveni achikuwe bakuba kwa minister neta somola yako abaganda abasiru kubanga if you want kati you are the remnants of spiritual baganda actual abantu nga katolu wa mamuswaza nya baganda we know baganda who are Ibrahim Gundi semujunganda basegona semujunganda kwa gama tagenda wande mes abadla na lisina kwa kudeti ya pote. Baga makakala mwema poloti onakwala. Elwa. Baga kupoloti jiwati. Nchitamu. Semuji wali oba speaker ngenda kuwa poloti ya chikumi kwa tani. Ne haba tuwanga amba ntikari kukola nyo. Chichoko kukola nyo kubanga. Naje. Mweba. Semuji wawangu oba speaker ngenda kuwa poloti ya chikumi kwa tani. Mwagala nyo semuji. Na gamba nzendiwa movement. Na hiyo waliwa abantu mu position. Benja gala. Kwa hizyo ni inga. Semuji. Yeah. Omano chinsoro kuwa. Ungena kuwa poloti ya chikumi kwa tani. Yeah. Nja kubanga sanyu sei. Oruwa kutu ukirizina. Oruwa kusa. Oruwa semuji. Okuriwa wa speaker. O sanyu liange. Nenda kuwa tabwenti. Kuwe poloti ya chikumi kwa tani. Okuwa wachinga amba. Bande ngeza kwa kukugina kuna abangu. Echiri chitene ya baba. Kakati kankubude. Let me tell you. Bakatoru wama. Doza.
the living fools. Don't listen to those living fools. Katolu wa mechin choka China. Actually, let me tell you something. Katolu wa mataina cha gata ku Uganda, kujaka sora gata ku Uganda nga afudde. Bwafa bwat. Agena gata ku Uganda. Tukagamba bwanafo mulambo gwo kugenda kola manyiwa, tudile manyiwa oyo ayambe ku Uganda tutandikwa okulima. Otherwise, yalwala ebyenda, yalwala akatago, yalwala pancreas, yalwala ebitundu byekyama n'alwala n'obwongo. He doesn't add any value to Uganda. But he's so, honorable. But no, ayi, kwe, tona bangaba ona, tell you honorable, yali abaddewo, ngatayogera nkomo, muhansad, ono nyakati rubame chari ayogede, okujako okutula, okufuira fuira benches of parliament, Tarina, katolu wa mafuide, na fuira benches za parliament, ngatayina chayogera. Chicha alesa mparliament, okujako okupama yobu pami. Kugere maso, kaye. Kati, don't listen to that. No. Saga la muntu, tuzimba democracy mu Uganda. Tufunye oyo omwana gundi opposition leader ategerekeka ate omuvuma omuyita let me tell you katolu bwama mu myaka joine ejo joze na emabega kikyo singa Bobi Wine akusinga academically artistically reasoning kale what omukyalo omulungi kati what kikyo omusinga okujja ko kuba ne underway enene mburira kikyo singa Bobi Wine kati choliko anti toina choyongera ku president Museveni n'ebigambo bi wobo yagala kuwa muri mugeyi na mayika turuba moyo chaliko ali ku kimu anti ayagala kulinda president Museveni wanara ya mugeyi baranyakore mwe nabakolera mumpe yechifu bwe bate basababu kati alozo kupuma babwa ine ngali je yagwa ti president Museveni anamuita namu obo ministry let me tell you katoluwa don't bring your living foolishness to this nation tine bizibwe bimala abana baitaka sente okuddayo abana baffe babasumbye kwate basoma tulina bana abatubba Uganda ababi tribalism n'ebirala tetwagala kwongerako mulambo kubaita living fool sigala yojo sigala eri obadde emyaka etaano nekkubo lyakulemu okukola awo tukuba enfufu nga tuyita ewuwo kati sigalayo mu byoyina nawe tugende ku mulambo gwa leero oyo nja mmwongera bw'onookomyawo entu eyo era genda ku ezo tibi ezikuswaza ezikukyaza n'otuula wenna ng'ekitereke very useless tolina kabina konna kabina n'omugongo baagutoolako ne bagusala ne baguteeka mu maaso amalogo gekkula ki baba mukulu nabagirwa kikyali okuma doro Dimitri ya ntimbya bipande yonna Uganda pagara inze biso biso wawe kale Dimitri ya kwagala noyimbira omuwala oluyimba okukyawirawo eryeryo atala kale biso kale Dimitri ya nkwagala nye kugamba ayimbe n'obulwadde ne bumweyongera sirabanga muntu alwala otyanga omuntu alwala ebyenda akatago ebitundu by'ekyama amatu n'amaaso mutunulire aba akyalina kirungi ki anyway kaye adero obusagwa bane munatusonyiwa omusajja yes because no sinaba sinamutandikako omuntu yenna aleeta ebintu eby'ekisiru ku Uganda tuli bakou tulina obusungu bwaffe mutuleke byoyogera tebina kyebyongera ku Uganda you add on a value ku Uganda ng'ofudde ng'omulambo gwe gufuuse maniwa netufuna ettaka tumwagala sigale ng'akyaliwo mu Gwanda anti living dead waliwo abantu abamu nga they are living dead already dead anyway tugende ku musango first of all otegedde tiwinyi doro otegedde Kansoro kentwala bana Uganda ki? Yayo. Chebaita Supreme Court. Kati elimu abalamuzi mwenda. Luliyo baba ali musamu if I'm not mistaken. Baina okuba ne odd number. Mwenda musamvu kumi n'omu. Azini baleme kulonda nga benkanakana. Okay. Information yali nti. Winyi Doro yali alonda abagenda okuwuliriza omusango gwa Bobi Wine. Info gwenyina. Abamu baagaana okujjotula ku ngaba oyo buteera deputy yagaana ikanawo ati ng'amanyi nti atedo ogena kompyuta ate ompa ekyokukola babuteera abanyankole huwa abeewere kati oyo buteera deputy we ategere yeewerera yagaana
Waluo mkazi wa mwela kwa mpure ya munga mba anji na gundi trip abroad. Info nga mwela. Yee, nena baku wa manya gona wengoma wano. Butera deputy ya gana. Omuchalo mwela lera mnyankole na ina gana. Na munga anji na trip. Nga aronda. Omori yao. Bagana. Oyomwami winyidono. Luachi mulumba. Waluo abantu wa mwela kwa lebi itu. Katibina chibi ungera kweze msebe. Okuja kwa kusura ligase. Chesta sobora kukiriza. Kati yovyo oyo winyi doro za narelo. Biyako ze chiche mburila. Bichiche echebi ongera President Museveni. Kati President Museveni. Tacha asora gena mu international community. Ayo gerenti nine koti ya substantial. Wow. Okay. Okuleta koti ya Uganda. Baleta mpitila tuni ye Kenya. Ayika mkubuzi. Otege ndego cha mgambi. Okuata pitila. Okuleta judicial system ye Uganda. Okuchichikila mu America. Bage ende Kenya. Nebaleta pitila tuni ye Kenya. Kubanga yo. Ewe unyaka wowu. Kankubuzi, chisache, chindu chiyakoze, chikoze nga muwagizi, chikoze nga awinyi dolo kakati, biyasa zeo, tiyaba denga, Chief Justice, yabisa zeo nga, lawyer wa President Museveni. Palala papa. Na yao muenda wakilisi. Anzija, guwoma, chindu chonama teka, singabo na muenda wakilisi ganyiza. Abala muziwege nezanga nyo, chebasara uwe batu, na dara Supreme Court. That becomes a law. Gaba wakafusa mateka. Otegede, amateka kako, amateka tufugiwa constitution, naga korewa parliament, na judicial laws, ezi teke waonga president, Supreme Court bebe koze. Now, listen to me. Kambuke kwa tu ineda chikantono. Soke wana. Mchala chisati, bonaba tu ulao baba ba justice. Na yono ichimisa chief justice ya baba kule mbena. Bebaja, bonna neba wandike mpaba yabwe neba wandika ruling yabwe ruling cheki okuulira ruling azini Bob Wine yawabira Museveni kati buli mulamu zaba omwenda batula buli omunna awandika ensala ye nga wawulidde obusango by law buli mulamu zatulawo tekimuka katako kuwa munne byawandise bibera ko omanyiro akibajja ne babisoma mu koti babale mwana mbakubunkeke mu government oli atuwagidde kubanga inokola conclusion nga agamba therefore okusinza ku nsonga zempadde okulonda kwa tekwali free and fair ne mubala tyo wako kamu ate omulala wajja na agamba kwali free and fair okusinza ku nsonga za wadde aba movement ne bagamba kat tuli kwa mukamu bachi kola mwebati buli omu agenda checha musomesa nti otuzawe aentweyo na kabinako no uliza bobweni byalese no uliza nena rembyerese no muddayo buli omu na awandika kati ulira bwe mumalo uwandika ne muddire ruling ya mweyo naje mukoze buli mulamuzi no jiwa court kila no ne baji stamping chitegeza bwe mutula muti no uliriza yakakala mujja awandise tosola chusa. Singa winyo dolagama therefore kuronda kwali free and fair. Tuso lagama, umusajja nanda batyanga sen nagambye te kwali free. Oba wabiwadde edda. Otegede, che chigende racho, cheno chengene okujja maso ekyokugamba, badidde ruling ye ne bajibba. Kati sinaba kategeera. Chechu, bali abadde ali wadde yoyo. I'm a student of law, olabye lo najifunye mu distinction. Yes, mbigamba nyo natunula edisendi, oba yasoma biki mbu nasomera UK, kati laba bibe tusomye. Ate tuchaba uba, kati uliriza. Otegede, njagala kutwala bana Uganda bakitegeere. Abalamuzi bonna omwenda. Webama no kuulizo kwewozaako kwabwe baddayo kati kyagulanyi wadde yajjayo omusango baina okuddayo buli omu n'akola ruling yekka mu kisenge bw'omala ogiwandiika n'ogiwa kooti kiranga nga teri agambye katuwulira teriyo tteeka ligamba nti buli ali awo omulamuzi nga wamala owandiika ruling ye ng'agireetera Chief Justice Winyodoro n'agimuwa no osobola oba sharingako ruling yo nga woyagala etteeka terigamba nti ogibawa. Ekyabadde wa coding ku mulamuzi kisa kyagamba ti winyi doro bali bonna bonna baamuwa naye mbu ne bamusaba editinge eruringi ye n'abagamba winyi doro tigo ansomesa gasia owini yali buli omu yamuwa yali asaba kakati ekyo kitegeeza byebiri bobweni byagamba nti kipya electoral commission esobola okubaawo nga byerangire tebumanyi gyebijja nga waliwo abikola ki ati kakati kisa kye yagambye nti bano bonna abatudde wano bonna buli omu yawaayo ruling ye
bajye ditinge bajye mbye batagala sache nagate mumanyira simu mwansome ngani ekyo ngani okubuza abantu wakati ono ya sache yagambye kati ye kati abaye winyidoro byakola nadira bali bonane basoma buli omunga asome ruringiye ne badde ya kisache jyatalese bagisembye oluguru we batuka kisache winyidoro nagamba kati umulemu koti umulemu da chikameka asatu kisache nalinda agero kwebe esawa nambe weze najja bwati mu koti mutenti winyidoro nakuba kati nalagira koti kira badire mpaba ya kisache ruling ya kisache jabadde amaze wandika jikira bagiteeka ku buli meza ono waba agenda kusoma nga session ye byabaso bagibateeka waawo buli omu n'agiraba n'abakubira naga muzijje muzindeetere neiye yenyini eyabaddewo origino ne bagitwala hagenda okujja nga teriiwo n'agibabuuza nti ah winyidoro azitutumye n'agenda bwe yagambye si byange n'agamba kati aba akyali awo n'atumya bagobe bannamawulire mu kkooti n'abagamba temuvaawo n'abayita n'abagamba ruling yange kangenda ku laptop yange nzijeyo eri ya duplicate njije ngisome n'agenda n'agireeta aba akyali awo winyidoro mbu n'akuba essimu n'agamba ab'ebyuma mbijjeeko n'amasanyalaze nebagajjako nzijja ati nkugamba ekyo na kye ngamba bannayuganda winyidoro byakola bigasizaawo aligasa President Museveni mbuulira kakalaba omanyi kibeeta reverse psychology winyidoro kati akolera Bobi Wine palalapa otegedde 5 minutes wasigadde 5 minutes tofaayo genda mumaaso kukyainedda bananga abatukwata leero twaleese mugole yanagamba 5 minutes tofaayo neweziba 20 minutes lindako tumala kumalayo nsonga now therefore owinyi akolera Bobi kyebayita reverse psychology kyovola nagamba Bobi Wine mpologoma masanyalaze laddu hurricane mukono gwa mukama akuba nga tutegedde nyakanawo muwanyinyazinosioka mu uganda mbulya ebyo byabirina ate sinaba okyayongera obeddeki laddu njogedde hurricane Bobi Wine wawulirako ekintu gwe byonna mu byonna kati buliriza ensi bye yeetaaga limiteri katonda ayimusa omuntu n'amuwaako ku anointinge n'amufuula ne katonda yagamba musa ŋŋenda kukufuula katonda mu maaso ga falaawo katonda akeera enkya n'ayimusa omuntu newaba Bobi Wine n'amufuula katonda wano kyenjogedde okitegedde katonda tusobola okuba wano nga yeyimusa Bobi Wine n'amufuula katonda mu maaso gaffe god makes small god yafuula musa katonda mu maaso ga falaawo tusobola okuba wano nalaba ono omusajja eri avuma oyo omwana ate is the same god akugjako omukono gwa anointinge n'agutwala n'osigala ng'oli president nenga wavaako dda Bobi Wine n'agamba agenda kukuba amasiga aga ensenfugibwa ku executive parliament legislation ne judiciary judiciary kati yagiziise byonna bi eriko ebiwaluku biwe biti winyidoro enti byebyo ati what word can I use to describe that nonsense oba otya justice tekibangawo ne ku mulembe gwa amini tekibangawo n'olagira munno bamugireko amasanyalaze n'ebyoma ne gwa amini tekibangawo mbodooli kati kankubulire mbuulira ne ku obote ne ku amini yatta abantu tekibangawo kati mbabule mugenda kufaanana amini mugenda kufaanana amini n'osingawo temula Magufuli gwe tugenda okwogera bantu bandaze kiripu nga Magufuli abantu bakaaba ogenda kulaba bano nga bavuddeko ng'olaba ngoma bwe bategendereza Magufuli sijja mwogerako tugenda mwogera listen to me winyidoro wamala okulagira aba omugyako amasanyalaze n'ebyuma nga tubiraba labayo NRM kyeyakoze balola ba NRM bayiro tola abantu bali balamuzi mwenda bwekubaako omu najja n'atuulaako omu ekkooti eba etudde kisaaki yazze n'atuula omulamuzi w'atuula abalamuzi ba Bobi Wine tebasobola kuyimuka kugenda ekyasobola n'obbasiba ekkooti ebavunaana bwe yatudde bw'ati asome empaabayi aba NRM n'abawe yabakubidde essimu ne bava mu kkooti ne bafuluma my god ninda judicial system
oba judicial commission ebone rezaba la muzibe nale teli na sora otegede kwe osoro kole chintu mu court ne bakuvunana baba de batubanga omulamuzi bali mwenda omu watula e court ebetu chokola chonna akusiba batudde abenale muneno ne wajja akasimu abenale mune bayimuka ngatela mukoledde nabwe bat ne bayimuka ne bagenda yabadde awe kye bakoze bonna abaloya benale Judicial Service Commission esobola babonereza baba agatama bonna bonna balya byennyanja n'mpuuta bawuliriza singa ababbweni bwe bakikoze singa Judicial Service Commission kati eyogera ne bonna bonna babawadde ebyennyanja empuuta byonna bano tebasobola kugamba kubenaale kale mwebale winyidolo mwebale mwebale taata mwebale kola mwebale Judicial Service Commission yafuse tipi Bobweni yakutte Judicial Service najifula ku toilet paper najesanguza nakanyuga mpitira tu no hitulaba yakutte bonanga obalaba nabafula toilet paper nabesanguza nakanyuga mpitira tu tiakanyize na mu flushing toilet kakaye katika nkuburi What does this mean? Yes. Omulamuzi kisaki kiekimu natula yakoze akizibu ulira tasola mugoba Wachi, kuchia kozi. Ya msumisa, katulia, nasome luri ingie. Nawe nsonga, kanoka ikakulu. Nsonga zi ya wadewe, chari chichamu utakiriza bujulizi wa bubuwe nina ine na kunye. Mumateka, he was confiscated, he was under arrest, whatever, for the public interest. Uli na chikulu nyo, amateka waloche tuita public interest. Nti yes, wadwaso wano kuwa wetekeri gamba liti. Ne public interest se gamba chi. Tuandile se Bob Wayne na aleto bujuliziwe. Kubanga wali wone president ya Besigye. Na mama mbabazi. Mwabale kalwa kwa bali wachariwa. Na yogera kuru irejula iti zezari mkalu. Na mana agamba watishinze chikulu. Therefore, haka utekali free and fair. Era, mkasazi zamu. Oh, what? Yeah, you have to send them to America. Yet, what would you like to call it? Go on, we'll be talking. Tubanava, call me to attack them, Bulitim, in the Namayumba, forget to try to Zimba, to Agarekedao, Kruani, Yavana, Uganda. Why? We're looking for the future. What was Zanzo, put your poker now? I'm wasting my time. No. Twe wadde unga sadaka, sacrifice for the better Uganda. Wanga, we'll be talking to Yoga. Tell you, I'm going to be Yoga. Nagamba President Seven in Chitamuan. Teddy asinga kumwagalanganze. Mude wap. President Seven Teddy asinga kuagalanganze. Abubo nabo nava kubembeta tebakwaga wakwagalako sentezo. I'm here to advise you can take it or leave it. Since you go to Allah speed, you shouldn't you have bombard you. Yes. I can't talk again. No. Era bagula bigi eno ene imuka eno ngesigadde weli emala kudda. Eno na balala. Te wallahi kayo. Zisa na imuka bili mu tatu zigenze. Emwe sigalawo. Ewa deshi. Ze emwe sigalawo. Ense kulaba. Kati na bayo. Ense kulaba. Chisach. Ne wali. Yawadde reason is nasa za mo kulonda. Kati ebintu bibiri. Lwachi winyi doro. Bamupamiza. Zimba giragira ko kanisiga. At what can I choose? Because you cannot turn to this stupid, ne way yambula bodi. Tusobola kuba, ne wachandi, nalabio mwokezi wa court, nga yasama, ayogere vitali yo. Na gamba, mbwaa, oyo, court tuwajonga deyo kubanga, papa, yabata ino jiwa. Can you imagine, tuwajit? There is no law. Hababa siru baloza, tusomama, tolabye, fetuga ise. Togala in distinction. Hawa siru mbwa yogere ya. Nisa mwogezi. Ndi mwogezi wa nange. Wa koti ya Uganda. Uriya natalika. Hakati koti wa jongede yo. Kubanga chisache. Yabade talese ruringi ye. Mbu tujediti nge stupid tu. Nyo. Mutu gena bago wa Uganda mwe basiru mwe. Stupid. Bateke kwa kechiti. Chiruwa. Tetsoma. Newa wa mwana wange. Winyi doro neba nene na wa mfana na. Neba jaku. I thank God abana wa fawasome na international school. Leta ye mpale. Ne maranzi ya teacher. Ngabo wabana unyi doro. Mbazo kwa dresi ngabana wange. Zije tomerele na ndi ocha. Abana wange. Tebasa wala kuhisi. Budi liza. Bafelia. In their profession.
I cannot make irregularities in my decision as a profession. So so akunde tirabitabo nekora management report ngeri wicked kubanga eyo professional yangu ngaze a certified public accountant tusura kunyamba bunyi doro no gamba oli mu office yo no kubesimu ne bajja ka ebyuma ne bajja ka masenyaraze really no gamba bagobewo bana mahurire ebyo kore ebyo ngira ko president 7 bunyi doro takore ya president 7 bade sawa ola kulwali tukole disclaimer. Hey, no over to Kanya Namun. President 7 of 20 years, single organ of opposition. That you will let the attitude wait. That you represent your Kuratia. He listens to our two Majeno Sale. The Achita Atia Baram. The most Amita Atia. Listener. Good listener. Good listener in this government. We need all about Jeno Sale. Atura now with his habitats or people power. Now it is a gun, now it is a gun. Who you? Who you? Okore anim sajagwe. Mbuwinyi dolo, chief my ass. Toso na kukera no ngamba. Ntio okede kumulembe kwa President 7. Gwe tuwalo onda. No kuwe simba jeka masenyalaze. No gano mkazi. Okusoma. Echiwandi ikoche. Luri ingi ye. Goroza yugana tukena kubawa. Goroza ni ale magena kubawa. Tukore la gwe. Gwe sewa tukore la gwe. Awa ntua chawa Uganda. We need Doro. Gende one. Ebe byokola tebiyamba President 7. You would have sat, put your ass, listen to this lady. Naso maybe into ye. We need Doro. Mpuririza. Ebintu byokola tebina kyebyongera ku President 7. President 7 nagamba waliwo abantu abakola ebintu nga bagala kusuula. President 7 obadde mugumiikiriza. Musango gw'abeesije. Abala muzisimanyi bana simanyi batano kusimanyi basatu kubasatu babitya bali tebakanya na bali wasigala go president no mulala no mulala kuguno kwa gwenyi toro. I cannot allow such stupid action act abantu okora bampani. President 7, we are here to defend your legacy. Tokiriza abantu ababefula nti abakwagala ennyo. They are going to destroy it. Actually, they are working to destroy your legacy. Tosumula kunga amanti oganye muna muzimu no. Oh, kusoma. Ensala ye. Who you? Go amuelela. Bagambi akuri yako munosi. What's wrong with you? Do you understand? Gwe guno mulembe gwa Museveni ni sigu go. We are so lenient to opposition people. We are so lenient na abata tukiriza. Chovola tutambule Kampala. Katumulemu katono. Tumulemu. Kena yenze nkugambi. Winyi dolo. We're sorting. Sigwa soso kutura gambo ya gara nyeno government. Instead of becoming a chief justice, now you become a lawyer over mtu kwa gamba. Kwa musajja. Kaye, soko tini. Katumulemu katono. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.